Essimu y'omusajja okugikebera omutima buli olukugamba nga nti keberako ku ssimu y'omusajja waba waliwo ekirimu. Tewali mutima gusobola kugamba nti keberako mu ssimu y'omusajja nga tewali kirimu. Gwe omutima buli okugamba nti kwatako ku ssimu y'omusajja eyo gikebere waba waliyo ekirimu. Waba waliyo ekirimu. Ate kambabulire kati abasajja balina obukodyo bungi wamanya ng'okebera essimu ye nga deletinga conversation zonna. Gwe osanga ennamba nga olaba omuntu yayogedde naye nga message tekuli ng'omanyi yasangudde message yazidilitinze zonna. Be basajja basaawa zino mukebera amasimu g'abasajja omanye woogwa. Kebera essimu y'omusajja omanye nti kiki ekiddako kubanga bagenda kuzzaako omuntu nga tomanyi, bagenda kuba pulaani zonna nga tomanyi, mujja wagenda kwetolola nga tomanyi. Kati essimu z'abasajja muzikebere obeerewo ng'okimanyi. Omutima buli we kugamba nti essimu eno erabika eriyo ekigiri mu gikwata ogikebere. Waba waliwo ekirimu. Omutima tegusobola kugamba kintu nga si kituufu. Mujja wange simuyinaako buzibu era nze mujja wange tunyumya mukwano. Obujja kabugu kakadde tekeekweka munanjogeza Oluganda. Obujja kabugu kakadde tekeekweka ogenda kubeerawo mbu mujja wange era nze simuyinaako buzibu. Mukimanyi ng'omuntu asobola okuyingirira amakaago n'atandika okutegerera bbaawo era nga kyayogedde bbaawo kyakola. Okimanyi nga omusajja asobola okuzzaako omukazi n'aba nga omukazi oli yamutegerera nga n'obuyambi obbuku oli omukazi yateeka amateeka. Kati gwe beera ogambe mu mujja wange simu yeekera mbwa gwe. N'aba bagumyagumya nabo beegumya bwe batuukeyo bakaaba. Kati gwe ogenda kubeeraawo nze mujja wange era nze mujja wange mukwano. Zuukuka ogobe mujjawo osigaze omusajja. Zuukuka ogobe mujjawo osigaze omusajja tojasama. You are Yahweh.